pastoral staff is assigned for the office of shepherd. May the Lord sustain you as you watch over his flock of his archdiocese, to which the Spirit has assigned you as Archbishop who serves this church. With faith in our Lord Jesus Christ, and with love of God in my heart, I accept the fellowship here of the people of God in your place to Kampala, entrusted to me, trust me. I resolve to serve faithfully the church in this advice. Uganda, Ssemogerere, Paul Ssemogerere, Ssemogerere, omujja Ssemogerere, Ssemogerere, Kampala, Ssemogerere, Papa Francis Ssemogerere, wa Petro, agaramidde ku ntikko ya Petro e Roma, amaze okulangirira nga gwe Ssemogerere, omujja w'omukampu wa Kampala Archdiocese. Atenga n'omubaka wa Papa mu Uganda, Archbishop Luigi Bianco, amaze okutuuza mu ntebe n'okukwasa omuggo ogw'obusumba ogw'essaza lino. Nze omubaka wa Papa yalondebwa Papa Yohana Paulo II, ate Agostino Kasujja, ate nenfuna obwepiskoopi mu Cathedra muno nga nzisibwako emikono ow'ekitiibwa ennyo Kardinali Wamala Emmanuel Wamala, nzize kulanya olunyiriri mw'osikidde mu ssaza lino. Thank you.